Bano bebayizi mu makere business school nakawa abagatte mu kibiina kya Uganda Young Democrats abasaze okutandika okukunga bayizi bannaabwe okulwanyisa omuze gw'ebisiyaga okulaba nga tegusaasaanira mu matendekero. Ogo ne bajja nga nze Guild President ne bangamba teekako omukono sisobola lwa nsonga ogw'omuze si muze mulungi era si muze gwe nnyinza okwagaliza abaana bannange beegattemu era nguvumirira ddala. Basava, we never na Uganda, abatuulira n'abaana ba moves. Mu Bible mukama yatondera omusajja nga alina okuba n'omukyala. So ekintu kyonna ekiri outside that circle, bami mbasaba temukigendamu. Bano bakulembeddwamu Christopher Waswa, nga muyizi mu ssettendekero lino, agamba nti tebasobola kukkiriza muze guno kusensera bayizi mu ssettendekero lino. Kuwa ne Bible tajikiriza. Laga bubi bwako. Era most of the sessions we are going to have ndafa abakulembeze. Tugenda laga abaana bannaffe engeri omuze guno gye guli omubi. Waliwo ebifaananyi ebifuluma. Ng'olaba engeri omusajja gye yeebaka ne musajja munne, then the results after. Kibaawo ng'ebyo byonna bimaze okubaawo. Ofa, obulwadde, ebintu ebyo. So we are going to sensitize. Tubalagire ddala mbu ekintu kino mukisaagira mune si kintu kirungi. Waliwo abafudde lwa nsonga eyo, waliwo abalwadde lwa nsonga eyo. Abayizi basazeewo okukola kaweefube ono nga bayita mu bulungi bwa nsi nga batalaaze ssettendekero lino era Waswa agamba bagenda kufuna ebipande ebivumirira omuze guno mu bifo eby'enjawulo. Kisoboka tugenda nateekawo ebipande mu compoundi zaffe zonna nga tugamba fight homosexuality. Waswa agamba nti mu kulonda kw'obukulembeze bwa ssettendekero ono, Uganda Young Democrats bamusimbyewo okulaba nga batumbula ekibiina kino kiddemu kiwangule obukulembeze nga bwe kyalinga bakikola mu myaka egy'emabega. Mu moves nga bwe mutulaba ffenna tuli very smart, ekibiina kya DP kimanyiddwa okuba very smart era mu kiseera ekibadde kiyitawo mu myaka 10 kireseba Guild President musanvu. So because of the unity elimu UID, family, brotherhood and the principles of leadership ze bateeka mu mukulembeze waabwe. Let me see you.